Guno omukwano nange gunnemeredde sigulabangako. His Excellency Directed President of Uganda. Guno omukwano nange sigulabangako gulese ne bannamagye anti His Excellency Directed President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tubadde naye mu bitundu eby'Empigi era olunaku olwaleero mukama waffe abadde mu kusiibula jjajjaffe Luumwa era nga yakoze ng'omujja ku mukolo ogwo era mikolo gyonna His Excellency ambuddemu engatto n'akola nga omujja omukulu ow'omuluggya. Baganda bange mikwano gyange naye abaana b'Empigi bye President bamulindidde mu kkubo era ne bamulaga omukwano. Baganda bange kyayitiridde kyasusse. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'atyo n'asiima n'ababuuzaako. Abaana b'Empigi mwebale nnyo okwagala President, mwebale kumulaga mukwano, bannange tusiimye nnyo, mwebale kwerekereza. Abaana b'Empigi nga mwagala mwina omukwano oli President no yali eyo nga tuze kuziika jjajja wa mukwano gwaffe edi mutwe baali bagenda mukubirayo essasi omutemu omu ne bambi mutukoze bulungi. His Excellency Directed President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Baganda bange mikwano gyange nyongera bajjukiza n'okubategeeza nti bw'atyo bw'abadde era nga tulina mukulembeze wa ggwanga. Kyenyinza okubagamba n'okubategeeza nti tulina President His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu bitundu eby'Empigi era nga omukulembeze yoyo President w'abantu. Yes, His Excellency Directed President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tulina ye mu bitundu eby'Empigi era nga President waffe omulungi omulonde Kyagulanyi essuubi ly'Abannayuganda bw'ati bw'alabise. Baganda bange mikwano gyange kadde ka mukulembeze abuuza ku baana b'Empigi. Baana b'Empigi omukwano mugwebale gwe mulaze His Excellency awo kajja mukabaka alina okukwata mbitiibwa kajja mukabaka alina okukwata mbitiibwa. Mabu Media TV nkulaba webale mukama waffe kuweereza tusiimye nnyo. Bafuuti soja baffe naye banaatulangira mbu ekibiina ky'abafuuti soja abaana bateekamu energy. Bannange bantu abamu temwagala kusiima naye mwandisiimyeko kubanga abaana bafuuti soja bateekamu energy. Olaba emisinde egyo gye badduka kati bagambe ono omubbi w'emiliyoni 5. Nga kibiina kyani kyotunda ku miliyoni 5 nedda tetujja kukkiriza. Tweyanziza nnyo mukwano. Abatakisi mwenna abayimiriza musobole okubuuza ku mukulembeze tweyanziza. Joel Ssenyonyi naawe tweyanziza. Mwena baganda baffe mikwano gyaffe tweyanziza. Tuli Mpigi ne His Excellency Directed President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine awamu ne Leader of Opposition omukulu Honorable Joel Ssenyonyi era gwe tuli naye bwe tutyo. Abaana b'Empigi mwebale kwagala President, mwebale kwagala Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Embeera bwetyo bweri. Yes, atuuka sharing yita munno the president ali mu kibuga wakati. President ali mu kibuga wakati. Yoyo nannyini Uganda.
President Robert Kyagulanyi Ssentamu mu Mitembo ava mu bitundu by'e Mpigi agenda awubira ku bantu abali ku Masaka Road ab'Ekyengera mwenna wano tuli Kyengera side z'Ekyengera abategeera Masaka Road. President ali wamu no akulira oluvuganya gavumenti lopu siwa kitiibwa lopu ab'ebitiibwa twabategedde ab'ebitiibwa bataweesa bitiibwa byabwe bitiibwa twabategedde tuli ne lopu President ali wamu ne lopu. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo Bobi Wine in the city. President wa Uganda baagala nnyo mwenna abatufolowinga ku mitimbagano gyaffe. Yeffe bali abakozesa data ow'ebitaano kuweereza Mission TV Uganda eriwo kuweereza bonna mu bifaananyi mu vidiyo. yono data wammwe ow'ekido ndimubaweereza ku data wammwe ow'ekido. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale nnyo okwagala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu essuubi lya Uganda. Sooka weetegere President ng'ajja essimu okuba selfie olabe omulembe omwagulanyi we gunyuma. Ali wamu ne lopu mu selfie. Wallahi jona tusonyiwe tugenda kuwagira tuleke twekubidde sayidi tuleke amasanyalaze nange ndi muntu. Robert Kyagulanyi Ssentamu ali wamu n'akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti omukulu Mathias Mpu, omukulu Joel Ssennyonyi ono taliko ow'ekitiibwa ono tasitwalanga naye nga mwebale nnyo mwenna abasharinze vidiyo eno etuukeko oyo abadde ali mu kulima mukubire nako ali mu kulima mugaye nti President ajja amulabeko. President abadde aludde okulabikako ng'ali mu kuwangula za awaadi mu nsi ez'ebweru, awaadi okusinga okulwanira eddembe ly'obuntu, yakyasinza okulwanira eddembe ly'obuntu mu nsi yonna. Awaadi yagiwangudde eryokuba nga ye muntu asinze okulwanirira eddembe mu nsi yonna. Tuli Kyengera, wano tuli Busega yiyo taxi paaka. Oyo omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ali Busega. Abali mu bitundu eby'Obusega laba abaana wali abaana b'essomero. Lengera eryo ssomero lyenkulengeza wano be bantu bano President gy'ava ekkubo. Bano be bantu bano bonna eno maaso tetunnatuukayo kati kankuzzeeyo eno eri His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ng'awuubira ku bantu be. Oyo Kyagulanyi
Kyagulanyi Ssentamu mujja muwulira eyo ye koti yange ku Mission TV. Oyo Kyagulanyi Ssentamu Mitembo mujja kumuwulira eyo ye koti yange mujja kumuwulira. Asobola okivunula mu luzungu naawe nabwe asobola okivunula akiteeke mu luzungu ajjeyo essimu His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Sooka olabe ku ssimu ya pulezidenti obadde wala girabyeko essimu ya pulezidenti wala girabyeko yiyo ng'akuba abantu be selebi yakuba n'abantu be yamma Kyagulanyi Ssentamu Mitembo eno gyembalaga eno yona tetunnatuukayo eno tetunnaba kutuukayo naye essaawa zino zennyini zenkubuulira tuli mu kugenda mu kibuga wakati ne bana eno tugendayo eno tugenda ku Nazani eno Busega. Laba omuntu ali wano muganda wange abanetiwaka batuzoganya bannaaye abanetiwaka batuzoganya naye eno ye laavu y'Abannayuganda. Kyagulanyi Ssentamu gwe mbagamba maama we bamuyita Musawo Nalunkuuma yafadda. Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine azaalibwa omukyala Musawo Nalunkuuma yali musawo e Kamoocha. Maama we bamuziika Busaabala. Ayina emyaka 42. Oyo omusajja gwe mbagamba alina abaana 4, abawala 2 n'abalenzi 2. Omukulu bamuyita Solomon yatandikira mu kuyimba mu bitundu by'e Kamoocha. Oyo gwe mbanyonnyola Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo Bobi Wine. Yakawangula award recently, ennaku tezinnaba kuwera nnyingi. Yakawangula award ez'okulwanirira eddembe ery'obuntu mu nsi yonna. Oyo ye Mitembo gwe mbalaga baganda bange, ye Mitembo. Mission TV agikuddemu essaawa zino era CEO Abdul Bobi. Baagala nnyo abantu bange. Baagala nnyo. They're sharing a video eno. Page enagenda kubanga streaming live. Sawa 2 mu nnyanga beera live bantu bange. Mbaagala nnyo. Oyo Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert. Laba abafuso we bapaakinga baganda bange. Sokolabe omukwano ogwo. Abafuso nga bapaakinga okumubuuzaako. Lengera essuuti, lengera omwana wa Nambi. Lengera omwana wa Nambi. Bannaye Kyagulanyi tegwe ssuubi lyaffe. Oh my God, Lopu awubye bendera eflaga ya Uganda. Lopu awubye beba n'abasajja be twali tunoonya mu byobufuzi bya Uganda. Mu revolutionaries zonna ezibaddewo mu nsi yonna ey'e Uganda egenda kuba esiguukulula kinazi. Ani amanyi ekinazi? Eno revolution egenda kuba ng'esiguukulula. Eno revolution
egenda kubanga esigukulula ekinazi revolutionary eno egenda kubanga esigukulula ekinazi oyo Kyagulanyi Ssentamu gwe nkugamba Mitembo Bobi Wine oyo Kyagulanyi Ssentamu Mitembo gwe nkugamba Bobi Wine oyo Kyagulanyi Ssentamu Mitembo gwe nkugamba Bobi Wine oyo Kyagulanyi Ssentamu Mitembo gwe nkugamba ye Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu Mitembo Bobi Wine mbagala nnyo bantu bange mbagala nnyo bantu bange mbagala nnyo laba gye tuva nabadde mu nsi Amerika kati nkomyewo wano ne baba gundi ate ne sokola ba abantu wali sokola ba abantu wali oyo antambuza ensi yonna oyo yantambuza ensi yonna okulaba nga nange ntuuse mu nsi ez'enjawulo oyo yantambuza ensi zonna neetoolodde ensi zonna oyo Mitembo Kyagulanyi weebale taata weebale oyo omusajja essuubira Uganda antambuza ensi zonna yaman awadi gye yawangudde Mitembo yiye awadi gye yawangudde Mitembo yiye awadi gye yawangudde sinaba na kuwummula sinaba na kuvaako sinaba na kuwummulamu wadde okufuna ku mazzi ag'okunywa yes eno ye laavu y'Abannayuganda oyo Kyagulanyi Ssentamu gwe mbagamba maama we bamuyita Musawo Nalunkuuma yafadda Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine azaalibwa omukyala Musawo Nalunkuuma yali musawo e Kamoocha maama we bamuziika Busaabala ayina emyaka 42 oyo omusajja gwe mbagamba ayina abaana 4 abawala 2 n'abalenzi 2 omukulu bamuyita Solomon yatandikira mu kuyimba mu bitundu by'e Kamoocha oyo gwe mbanyonnyola Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo Bobi Wine yakawangula award recently ennaku tezinnaba kuwera nnyingi yakawangula award ez'okulwanirira eddembe ery'obuntu mu nsi yonna oyo ye Mitembo gwe mbalaga baganda bange ye Mitembo Mission TV agikuddemu essaawa zino era CEO Bobi.
Baagala nnyo abantu bange. Baagala nnyo nnyo nnyo. Nnyo nnyo nnyo. Ne sharing a video eno. Page eno egenda kubanga swimming live. Sawa 2 mu nnyanga ebeera live bantu bange. Mbaagala nnyo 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 nnyo. Oyo excellence Kyagulanyi Center mu Robert. Laba abafuso we bapaakinga baganda bange. Soko labe omukwano ogwo. Abafuso nga bapaakinga okumubuuzaako. Lengera essuuti, lengera omwana wa Nambi. Lengera omwana wa Nambi. Lengera omwana wa Nambi. Bannaye Kyagulanyi. Ego ssuubi lyaffe. Oh my God, Lopu awubye bendera eflaga ya Uganda. Lopu awubye ya beba n'abasajja betwali tunoonya mu byobufuzi bya Uganda. Beba n'abasajja betwali tunoonya mu byobufuzi bya Uganda. Mu revolutionaries zonna zonna ezibaddewo mu nsi yonna ey'e Uganda egenda kuba esiguukulula kinazi. Ani amanyi ekinazi? Eno revolution egenda kubanga esiguukulula ekinazi. Revolutionary eno egenda kubanga esiguukulula ekinazi. Oyo Kyagulanyi Center mu gwe nkugamba Mitembo Bobi Wine. Oyo Kyagulanyi Center mu Mitembo gwe nkugamba Bobi Wine. Oyo Kyagulanyi Center mu Mitembo gwe nkugamba Bobi Wine. Oyo Kyagulanyi Center mu Mitembo gwe nkugamba ye Bobi Wine. Kyagulanyi Center mu Mitembo Bobi Wine. Mbaagala nnyo bantu bange. Mbaagala nnyo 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 bantu bange. Mbaagala nnyo nnyo nnyo. Laba gye tuva. Nabadde mu nsi ey'Amerika. Kati nkomyewo wano. Ne baba nkundi ate. Ne soko laba abantu wali. Soko laba abantu. Soko laba abantu wali. Oyo yantambuza ensi yonna. Oyo yantambuza ensi yonna. Okulaba nga nange ntuuse mu nsi ez'enjawulo. Oyo yantambuza ensi zonna. Neetoolodde ensi zonna. Oyo Mitembo Kyagulanyi. Weebale taata. Weebale. Oyo omusajja esuubira Uganda antambuza ensi zonna. Yeah man. Awadi gye yawangudde Mitembo. Yiye awadi gye yawangudde Mitembo. Mitembo yiye awadi gye yawangudde. Sinaba na kuwummula, sinaba na kuvaako, sinaba na kuwummula muwadde okufuna ku mazzi ag'okunywa. Naye njogera ng'eyalidde, njogera ng'eyawummudde dda. Nkyaliko n'akawo k'ennyenyi. Wulira ennyenyi. Kyagulanyi Center mu Bobi Wine. Bamulita Kyagulanyi Center mu Bobi Wine. Temumusobola.
omuganda agamba omuganda omutuufu omwana wa Nambi agamba yajja kulema. Eyo muganda omutuufu bw'oba nga toyina nnooma tonooma nga toyina mutima mubi okitegeera omwana wa Nambi omutuufu alina kwogera nti oyo yajja kulema. Oyo yajja kulema. Ate mulowooza ba Museveni tova ku main sibe bafuuse ba looya ba Mpuuga nga bulijjo buli video gye balaba ng'ekoleddwa mu nankyukakyuka wansi mu comment section nga bamuteerayo bivumo naye ssebo bakyusa omulundi gumu kati buli video Bwatyo His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'alabise ebitundu eby'Empigi olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 3 bw'abadde ali mu kuwerekera Jjajja Lwomwa nno aziikiddwa mu kitiibwa ekya Ssaabataka era Omutaka Jjajja Lwomwa eyatuba ku maaso ate ng'ono munnange yatemulwa mutemulwe. Ebigambo His Excellency byayogedde mu biwulidde naye abaana b'Empigi tubeebazizza omukwano gwe mulaze His Excellency. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.